The Buzz UG kwe tuchalinga bulijo amanya MC Morio UG esonga zo tuchaina nyingi dala ezo kutusako. Wabula gwatana bakutwe yungako cholino okola chiri kimu kyoka kusubscribinga nonyiga ne kukadeka notification nosobola kubango gobelera esonga zona ngabwe ziri. Amawe tulina manji na ye Eddy Kenzo azemu na wangula. Ate ye King Michael neziza Bafana. Balina beef ya manyi naye kansoke nkubuzeko nga tetunagenda wala ogambo kya muganda wange kansubire esonga ozikwasaganya bulungi webale nnyo kubanga otugoberera yona josinzira mu bitundu byegwanga ebyenja olo big up to you baganda baffe abali mu diaspora abali mu Dubai US UK nesendale zenja olo nyingi namwe mwebale nnyo kubanga mtu goberera obaka bantu batubufuna bulungi wano ku The Buzz UG manager Kenny wali ku Nile special enankulabye joko la chamanyi wabula katutandikirewo ngabo gambye nti King Michael King wa dancehall neziza Bafana batandiseo beef mu bintu byokusaga saga na yate songa zona ze kusa ku lugendo lweggulu ye ziza Bafana mu bigambo byagamba nti King Michael yagende gulu na abakikirira nga abayimbi ba dancehall Jeno Salim Sale na muwaka sente nataka tusa ebyo bigambo bya ziza Bafana wabula abantu anonyeza ku King Michael yagamba nti ziza Bafana kisoka byayogerako tabimanyi ali mu kustruggleinga ayagala attention okuva mu media nabana maulira benjaolo basoro kubanga bamu attention bamwogereko kuba yagamba nti ziza Bafana agiza kokola comeback kaba mukimanyi kitufu ziza Bafana abadde struggleinga no muziki naye agezeza kokola comeback alina nakayimba ke akatrendinga ye ne palaso kibaita mpeke ne singo ye jibaita mbuzi na lolo imba lucha tambla lucha liku airplay kati ye King Michael agamanti agezako okola comeback agezako kumukolerako amaudire wabula bino byonna emivuyo gino jonna eje kusa kusonga zeguru kila ganti industry ya fateri organized wemuna agamanti abayimba dancehall batekewe chibina chabwe abakadongo kamu batekewe chibina chabwe industry batagenda kutambula abayimbi mbulino kubanga mwegata nebo genda musiza bazungu esezewelu associations zizitu wala bayimbi teziba nti bano bayipo baile yawe aba R&B abachi no mba mwino kwegatanga bayimbi edobozi ya mwene ne musobola kubanga muri tusiza wamu wabula away from that nga mwagami nti Eddy Kenzo awangu dera msajja ono Eddy Kenzo msajja wa amanyi ku continent ya Africa era yomuku bayimbi abasinzo ku promoting culture ya Africa musi ezebweru kiriza Ghana echo chije kunze Eddy Kenzo yomuku bayimbi abasinze oku promoting culture ya Africa musi ezebweru wabula wadde abamu temukiriza mu Eddy Kenzo byakola msajja aina album jibaita made in Africa yaka featuring ku New York Times Square billboard ere ebyo byonna byafaayo bya amaanyi zizo na achievements za amaanyi wabula imabega kwao yali akasima tuka kabenje kali ka amaanyi ku Masaka Road naye mukama Katonda yasobola kubanga amujjawo nga mulamu ekyo kiba kya amaanyi kiba tulina okukyebaliza mukama Katonda era yasobola kubanga afulumya na kayimba sitani tolina maanyi wabula bwe tuba tugenze ku Kyatuseko nti Eddy Kenzo awangude award okuva mu Harper Awards zino awards za last year na inga wuchimanyi nti embera ya COVID-19 awards ye esobodo kubanga mutuka ko olunaku lwegulo era mwala venga postinga ya wangu demu best male international act Africa ya sobodo kubanga watuala award ye enene okuvamba hapa awards Hollywood and African prestigious awards zino ziri best walimu USA asobodo kubanga wangu na esi yeka abafunye awards zino ne patrol ranking okuva wali in Nigeria na ye yasobodo kubanga afuna award ya best male artist Africa ne Wema Sepetu actress na ye yasobodo kubanga afuna so bayimbi banja basobodo kubanga ngabafuna ku awards zino zamanyi zino awards zaliyo last year kale choino kubanga otegera na ye Eddy Kenzo yasobodo kubanga ji receiving olunaku lwegulo olwembereriwo ya COVID-19 na yenga awards zamanyi dala awards zamanyi tumuyoza yoza kongs brocha kabicho tuseko Eddy Kenzo yomuku bayimbi wano mugwanga Uganda abasinzo kuleta awards ziri international ni abantu bebuza Eddy Kenzo achikola atya
ya Eddy Kenzo ainengeri ebintu bye ali organized mu bintu bye byakola ainengeri ya programming ambo olira lyrics ze bo olira nyimba ze bo laba video ze no bubaka bwabageza ko kuisa mu nyimba ze buba bwanja olo so kakati abayimbi abamu namwe mwino kumanya che mwino kola mu promoting culture yamwe ya Africa so ejo kya kabi amanya MC Morio UG tuchaliwo nyo gwaina an opinion kusonga ngabwe mbanzirese osobola kubanga ogenda mu comment section wasao na yenga obaka bo tujja kuba tubufuna bulunji wa the buzz UG gwaina business ayagalo kulanga nafe era still nawe genda mu comment section osobola kubanga textinga tujja kuba tuconnectinga nawe bulunji nyo ekibanja chafe cha Facebook the buzz osobola kubanga ogenda yo nosobola kubanga ogubira esonga endala ezenjawulo na dalamu entertainment industry tovako.